kibyakola ebisobola okulungiya n'okuyooyoota ekisiibo kye. Ebimu ku byasobola okukola bye tugenda okugerako olwaleero okubeera nti abeera nti awaayo n'okusinga bwe yali awaayo. Tukimanye nti ebintu bino byetwogerako tebikolebwa mu Ramadaani bwokka, wabula tugezako kuyitiriza. Allah waba ayogera kubakkiriza agamba nti alladhina yu'minuuna waba agamba mu surat al-Baqara mu ruku esooka nti wa mimma razaqnahum yunfiqun, nti ne mu ebyo bye twabawa babitoolamu, bawaayo okuva mu ebyo bye twabawa. Kaka kino tekitegeeza zaka yokka, nedda. Zaka y'abantu abo abeesobola okubeera nti balina omutemu ogwo guli specific, bw'ogutuukako nga gumazeewo omwaka mulamba ogujjamu zaka. Naye ate Allah teyaggalawo kkubo ly'abantu kuwaayo mu kkubo lye, nti bw'oba tolina towaayo, nedda. Wa mimma razaqnahum, ebyo byonna bye twabawa Allah kyonna kyeyakuwa mpaka ezadde. Abantu basobola otuula mu mazadde gaabwe, muzadde lyabwe olina agamba nti oyo omwana agenda asaavinge Mukama Katonda. Awo nawe oba otodde mu ekyo Allah kyeyakuwa. Buli kimu ne ku magezi go olina abeera n'amagezi naye ng'agatuulidde ewaka, teyagala kugasomesa bantu. Allah yakuwadde amagezi g'ekintu gundi, genda oweeyo. Wano kinjigiza ekyafaayo kimu nti waliwo omuzeeyi omu yali amanya eddagala nga mulungi nnyo mu kusomesa eddagala eryo, naye ng'omwana we amwegayirira nange nsomesa ebintu bino mbitegeere, ye ng'alowooza oli agenda kumulyako ssente, ngenda kusomesa enkya wiiki ejja, okutuuka we yafa omwana n'amuleka nga talina kaayina olw'obukodo obwo. Tugamba olwaba okuba nti Mungu amujjudde mu bulamu bw'ensi nebikomaawo, ye ng'amanye ayinayo obulamu naye ng'ate tamanyi nti obulamu bwe buli mu mikono gya so boli wasinga yatraining omwana ono yandadde ng'emirimu gisigala agitambula. Ate yandibadde ne sadaka turjaliya, sadaka eyeeyongera mu maaso nti ono omwana agenze nga ate ajjanjaba abantu abalala, kati nayo nayo sadaka. Then eriyo sadaka abantu abamu balina essente balina ki, eyo nayo olina ogitoolamu mu okusinziira ku busobozi bwo. Kakati nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwo wano hadith, abantu tubanjulira ekitabo kino okusiiba omwezi gwa Ramadan, kubanga ekitabo kino kirimu buli kimu ekikwata ku Ramadan. Kiwandikiddwa mu lulimi lw'otegeera bulungi Oluganda, osobole okunnyonnyoka Ramadan kiki olina okutegeeramu. Kakati bwe baali nga bannyonnyola omutwe ogamba nti Ramadan ne saddaaka, baayitawo hadith abantu gye basaanidde okutegeera. Kuba tukimanyi bulungi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi yagabanga nnyo, naye bwe kyatuka ku Ramadan n'asukka ekigero mu kugaba. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qaal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Yali awaayo nnyo okusinga abantu abalala bonna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu biseera bino ebirala. Naye ate bwe kyatuukanga mu mwezi gwa Ramadan ate n'asingawo n'okuwaayo, n'ayitiriza okuwaayo. Oyo yali nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate Qur'an emutuulanga uswatun hasana, kyekyokulabirako ekyasinza okubeera ekirungi. Aya ya Qur'an endala etugamba yali egera ku kusiiba nti n'abo abasobola muwe fidiya. It's not only restricted kwa wabatasobola kusiiba. Kibalwadde tebasobola kusiiba. Naawe osobola. Naawe osobola. Empeera ofuna za mirundi ebiri. Empeera ofuna za mirundi ebiri. Oli afunyemu kyakusiiba nti yetasobodde, naye ate naawe ofunye eyo gwe empeera y'okusiiba gwe nga gwe. Nati n'osibulukusa n'abalala. Kaakati bw'oba ofunye empeera z'okusiiba. Ng'ate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambye nti oyo asiibulukusa omusiibi, naye afuna empeera ez'omusiibi oli. Yadde ng'ezo oli omusiibi gw'asiibuludde Allah taziggyeko. Kaakati gwe olina empeera za mirundi egi ez'okusiiba ekisiibo kyo n'ez'oli gw'osiibuludde, naye ng'ate naye Allah tamuggyeko mpeera. Kakati kyekyo kwe kuyitiriza okuwaayo mu biseera bino ebya Ramadan. Ramadan tujja tukinnyonnyola lunye nti mwezi gwa training,
gwe mwezi Allah gwe yayagala okutrainingiramu abantu be. Mu kino nti bw'obanga otutta akaseera ne weerekereza ebintu ebiri halaali gy'oli, amazzi, emmere, mukyala wo ali halaali omwerekereza mu kaseera ako akagere ku lwa Allah, nga toyina na kirala kyonna, kakati akyo kikulaga nti osobola okulekayo Allah by'atalagira. That is the only training. Kubanga oleseeyo werekeza bibakulagira nti ebikukkirizibwa tobikola. Kakati awo Allah akutuweereza nti newobanga oyina ebirala byokola nga tiyabiga nabyo osobola obireka. Kuba werekeza bino ate nga si kijene gy'oli. Omwezi mulamba si lunaku lumu si lunaku bbiri. So eyo training y'omuntu n'agiyitamu nti waba wasigalamu kali eri akanywa omwenge, akakola ebintu ebirala byonna, zaala, betting, biki nabyo osobola obireka. Singa oba oyise mu Ramadani eno ng'otegedde ekigendererwa kyayo. Kuba we tuba nga tuvudde mu training ground eno we tulabira nti twagiyitamu bulungi oluvannyuma lwa training, omuntu wabeera nga muddusi ng'abadde adduka emirundi 25 ng'agiddukira eddakiika 3 mu training, walabira ddala nti nsobola okikola, weewali nga bagenze mu mpaka wakomawo emabega n'addukira maybe eddakiika 40 amanya nti training yange siyali nnungi, yansala. Kaakati naawe bw'otyo bw'ova mu Ramadani n'olaba nti ate ozeeyo mu madhambi gali, osigadde okyakakola, Ramadani eba teyakugasa oba toyina kyo eba yakusala. Ennyonta, okulumwa enjala, kyekyo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti mubagamulaba baswaimun bangi naye nga okusiba kwabwe tebalina kye bafunyemu. So wetuba tuyise wano ng'omuntu afunye guli omutima oguwaayo saddaaka, bw'anaaba afulumye mu Ramadani ate agenda mu maaso ng'awaayo saddaaka. Kuganseeka kyotegeeza nti omu ku bubonero omuntu ayinza okulabirako n'amanya nti mutuufu ekisibo kyange Allah akikkiriza, kulaba nti abadde mu transformation eyo, nti avudde wali mu kuba nti alina amazambi geri yenyigiramu before Ramadan n'aba nga takyagaddamu. Era n'omanya nti ekisibo kye tekikkiriziddwa kasi osigala ng'okyali ku byamaga byewaliko, oba tulina kyofunyeemu, awo oteekawo question mark. Awo oterawo question mark. Era awo tulina naffe okujajinga tulabe wawe tuyimiridde. Ekisibo kiri swala mbadde enzigatta, swala za lunaku lulamba, naye ogenda okulaba mu kisiibo fajiri ogisadde, zuhuri ogisaalidde ku gundi yaayo, naye ate woddamu biri oluvannyuma lw'ekisiibo. Wali walinga okola anansi kulaga bulagizi bantu, ekisiibo tekikugasiza. Kagamba nga tolina kugenda bamaseka kubeebuuzaako bakulamule w'ekisiibo kyekikiriza, naawe osobola okulaba nga self assessment newekubamu ttoki n'abantu bagamba naye mutuufu. Ala nafsihi basira, omuntu yeewaako obujulizi ye kennyini. Ne bw'onaava nompa excuse walaw alqa maazira, n'onawa excuse zitya, mbeera nnyo bize ku mulimo, mbeera nnyo bize seeka sirina ssente, naye gwe mwennyini weemanyi, obukodo bw'obumanyi. Kuba abantu alghina nafsi, obugagga bwe bugagga bw'omwoyo. Osangayo omuntu ng'alina emitwalo 2 naye ng'ali very contented, naye ng'asuza million, he is never contented with that million. Ate no owebira nafuna n'ekingeri obusobozi ogamba nti kanjeko 2,000 oba 5 mpeeyo wali, naye ng'ono obukadde n'obukadde ebitaano waba akuwadde nnyo okuwaako 5. Kakati kyekyo kitugamba abantu nti nekino woba okitegedde mu Ramadani n'ofuluma Ramadani ngoma ate n'essome ddala Ramadani lyetuwa lyerino nti eguwa test ey'omuntu oli atayina kyayina, asiibye talidde, asuze talidde. Kakati Ramadani ekuwa testi eyo wemina ogamba nti wonaabanga mu butuufu olabye omuntu bw'atyo naawe ojjukira wasiiba just essaawa 10 naye empagi neekaluba saawa ate ng'olina okukola mwanatu entalo ezisinga zalinga mu Ramadani kwega balina okugenda naye nga bali mu Ramadani nga basiibye basiibye eŋŋendo z'ennaku ezo zalinga siŋŋendo. Naye Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah wekitiibwa yatutirawo Ramadani eno tusobole okubeera nti naffe tubeera ne flashback nti
abantu bano be bampa okuyamba be baŋŋamba okuyamba kiki kyennyini gwe mwenyi wesse mu ttuluba lyabwe otesitinze ku life eyo tofunye lizi tofunye toyina mmere naye kaakati Allah wanaaba amaze okutwala mu situation eyo ate bw'onaagivaamu n'otandika okulya ate ogenda kuddayo babega kubeera mukodo albakhir aduwullah hadithi ya nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam omukodo mulabi wa Allah kulwaki kubanga obusiramu buyimiridde ku mpagi bbiri huququllah musaale mukole kinne huququl ibad muyina okulabirira abantu abalala otuukiriza obuvunaanyizibwa eri Mukama Katonda ate mutuukize n'obuvunaanyizibwa eri abantu kaakati mu kutuusa obuvunaanyizibwa obwo ne ku aya ya Qur'ani egamba nti ne mu by'obugagga byo haqqul lisaa'ili mulimu haqq mulimu Allah ekitundutundu kye yateekamu nga si kikyo kyakugabira balala mu bibyo bigwe by'oyina kaakati oba tulina okutandikira mu Ramadaani muno era ekyo oba tokikoze mu Ramadaani tosuubirayo kubeera nti ojja kifuna walala because this is the training ground kyokula wano kyosiga mu Ramadaani muno kyogenda okukungula emyezi emirala 11 we oba tokikize wano kati togenda kikungula tusibamu nti oluvannyuma lwakuba nti Ramadaani eba ewedde tusobola okuba nti tutambulira mu mbeera zeezo mpaka ate inshallah bw'olya Mungu abanga akusobodde akyakwadde obulamu Ramadaani eddako neekusanga era osigaire ng'otambulira mu mbeera ezo omulabe waffe omulungi tukwebanza okuba nti tukyatambula wamu gye bujja mu maaso awo tujja kufuna ku masimu ewe ng'osobola okukuba essimu obuze ekibuuzo kyo kyajja kuba nga akuddamu naye nsaba nti bwanga okuba essimu gezaako okuba nti either okendeza eddoboozi ya TV seekiyo oba ava mu kyowootudde ogendeko weweriko distance olya gwenza okwagala nti weewulire wekwesonera nti otutaganya empuliziganya tuba tetukulya bulungi weewaawo tweyongere mu maaso batulira amasimu nga bwe tulinda amasimu batugamba nti training ground eno gye tulimu mu biseera bino ebya Ramadan era nga nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatugamba mu hadithi emu nti laisa siyamu min al akal okubeera nti omuntu aleseeyo okulya okusi kwe kusiiba washar n'okunywa okusi kwe kusiiba innama siyamu min allagu warrafath nti okubeera nti omuntu asiibye kwe kubeera nti yeewaze ebikolwa ebyo ebitali birungi na hadithi endala inateekamu nti wal amalu bihi nti n'ebikolwa ebyo ebyekuusa ku bintu ebitali birungi nti ebyo oba obireseeyo eyo Ramadaani bwetyo bwetuyigiriza kaakati buli lwogenda ng'okola ebikolwa ebirungi kiba kitegeeza nti kaakati okutte ekkubo erikutwala eri Mukama Katonda ate buli lwokwata ekkubo erikutwala eri Mukama Katonda olwo nno ebibyo byobirese ne shaitaani awo oba omulese kuba ebyo ebintu ebibeera wamu tebisobola kugatta nti olimu olushaitaani tekisoboka woba okutta ekkubo lya shaitaani awo oba olikutta ogenze woba okutta erya Mukama Katonda oba okutta eryo n'oleka liri wahadainahum najdain amakubo gano malambulukufu kale n'olwensonga eyo Ramadaani eno etuyigiriza ngeri gy'oyinza okutambulira ku kkubo almustaqima ekkubo eggolokofu waliwo anti gye bayita sirata ti sirata eyo ejja kubeera ntono naye nga eri very sharp kugamba hadithi eyo yatwalibwa mu ngeri y'okubeera literally kiba kitegeeza nti katufune ku simu ali ku simu halo ali ku simu halo halo tubasaba nti singa oba ofunye obuzibu nga toyise ku simu ya Airtel osobola okugezako esimu ya MTN ku oluusi eno waba traffic mungi ate nga olina chance ekuba ku simu ng'oyitidde ku kutuwa MTN tugende mumaaso kyemba negamba nti hadithi etegeeza nti ekkubo eggolokofu lino sirata Allah gyatwagalako zibu nnyo era oba olina kuyitako nga kwegamba oli mwegendereza naye ate bw'omanyire okukola ebikolwa ebituufu n'obeera nti gw'otambulira mu mateeka ga Allah ate likwanguyira
Hazrat Ali lumu kino kinyonyola lwakuba Ramadan Allah atugamba ati la'allakum tattaqun. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kale sebo na sebo amanya go yosinzidde Seba mai Chadondo Ali mwami Chadondo Ali tuyaza ne sebo ali kusimu omulala. Hello enyabo tukuya bulungi. Hello tukuya bulungi nyabo. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Amanya go nyabo. Enyabo. Katinde mbuza mwana. Enyabo. Nze kasira mukasira mukulu. Enyabo. Mama wange na ntaale pakale nangoba ada okwolosira mukasi kyakwetaaga nakulaba. Wow. Katinde namulwasya mu busiraamu ne kumuzadde wange biteeka. Wow. Kwanza chibo cha Fatuma kube chazanga. Ali kusimu halo. Hello. Wow. Nze tarikiri mukulu Chadondo Ali. Mukulu Chadondo Ali abadde agamba atya? Ku nsonga ya chala kwanti ya nawo simu wowe. Mukyala simu wowe. Ngejali mu mbeere eyo nti omusalamu yamugamba ko nti sibo kye aba amenyekera bwere nga sibino nga wano kyetusaanye okumanya nti woba tewawa muntu si mukyalawo. Oyo si mukyalawo. Afuuka mukyalawo ng'omaze kukola ki? Tewandibadde n'ogamba tewandigamina gamba nti nze nina mukyala wange nedda. Kuyisa bigambo birala nti tuli muzina waffe maybe kuba ekyo tabeera mukyalawo ekimufuula okubeera nti mukyalawo yennika eri gye balangiridde mu muzikiti. Nika gye balangiridde mu muzikiti eriko abajulizi ate even before the nika ng'abazadde bamaze okuwa ethin muwala waffe wuuyo mugende. Oluvannyuma lw'ekyo nenika neyimirirawo mu muzikiti ekyo wekiba tekibeeranga oyo si mukyalawo maybe eri waliwo linnya ddala nnyo ate ekyo kyekikolebwa mu Ramadaani tutuuse mu Ramadaani tugende tuwoowebwe eri musigadde muli mu madhambi mu Ramadaani muli mu madhambi era bwe munaafuluma Ramadaani era muli mu madhambi kakati eryo edhambi limu bw'oba oyengeddeko edhambi eryokubiri ery'obutasiiba ate gwe kiba kisusse. Lino edhambi libweriri musanyi mwetereze okugyawo eryo edhambi kitono nnyo. Ekintu kiri kitono genda ew'omuzadde bakuwe ethin jangu ew'omuntu yenna abawoowe muveereyo awo n'abajulizi bammwe bana bataano wali nga waali either kitaawe w'omwana oba oyo gwasobola okutuma mubeererewo. Kubanga kyabajulizi kyo kyangu nti kasitoma nga ogenze muzikiti abasiraamu baba babeera weebali newe tumala zuhuri ffe nika yaffe tugisoma tumaze zuhuri bannaye tulinayo wano nika oba gwe otuwayo olwendo lw'amazzi gwamanyi ogwaffe gwakusoma nika kiwedde. Ebyo ebyokulya byaki tebibalemesa kubeera nti musigadde mu madhambi. N'ekirala kiri kyayogeddeko nti abakyala simanyi obadde bambala enkunamyo abakyala abo nno bakyala bokka n'abasajja omanyi bye bakola.
nabo bakola bingi kakati tugane kulumba nnyo ate bakyala bakuba olinawo omwana wa neighbor gwolabaawo akola n'abasi nabo bakola bingi naye olo kyagambye nti ekisiiba kiba tekikugasa oba tolina kyokifunyemu singa ate oluvannyuma lw'okufulumamu ogenda mu maaso n'obeera nti ate okola ebibi. Mukyala Fatuma kuva ekyazanga mukyala Fatuma yasiramuka bukulu akuze naye maama n'ayisibwa bubi n'anyiiga era n'agamba nti nkuzaalukuse. Kaakati wano kino tukiraba basahaba ba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonna basiramuka bukulu bonna okujjako batono nnyo abasiramuka nga bato ate abasinga abagira ki abazaalibwa mu Islam abo generation ya Hazrat Aisha ogenda mu maaso naye ate ne Hazrat Aisha naye okusinza ku hadithi ezimu yazaalibwa before Islam mukusinza ku hadithi endala bwetubanga tuzanalizinze naye abo abaana abo bonna bo bazaalibwa mu Islam ekitakufuula musiraamu automatically nti lwakuba ozaaliddwamu tekikufuula musiraamu taata mama basiraamu n'olwekyo ekyo tekikufuula musiraamu automatically. Kaakati bali bonna ba Abubakar bwe muwulira bayingira bukulu n'abazadde baabwe mwana tu tebabalinawunsinga babanoonyako okuwagala okubatemako emitwe kyekyabajja Mekka abamu ne basooka ne bagendako Habsha ne beekukumako eyo ne bakumawo ne balyoka bagendawa Medina ne Nabi mwennyini ng'ababe ate be bamunoonya be bamukijjanya. Waliwo sahabiya omu maama we yajja mu Medina nga bamaze okusenguka okuva e Makka. Kakati azze mu Medina bwe yatuukawo nyasooka kudduka kugenda wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba manga zze naye atumanyi musajja mukyala akyali mu busamize bwe si musiraamu kati muyise ntya. Rasulu sallallahu alaihi wasallam agamba dduka mangu oddeyo muyise bulungi. Era biri ebyokuba nti ye musiraamu si musiraamu biri wakati we na Mukama Katonda we oba omuzadde w'omusiraamu gwe kikukakattako okumuyisa obulungi wabil walidaini ihsaana era abazadde bammwe mubayisenga bulungi tebataddeewo condition nti abazadde bammwe abasiraamu abazadde bammwe mubayisenga bulungi gwe kikukakattako okumuyisa obulungi. Kiri nti akuzaalukuse ebyo biri wakati we ne Mukama Katonda gwe kola ekyo ekikukakatako ye ajja kulamula lulwe naye ate osigale ng'omusabira rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ayi Mukama Katonda balage ekisa engeri gye bankuza okutuuka mu bukulu buno gwe gwakubasabira nakukola birungi gye bali ebisigadde gwe obusiraamu bwo buli mu mikono gya Allah naye gyali biri mu mikono gya Allah. Ono abuuza nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nze Abbas mbeera Kyotera Masaka mbuuza nti nzikirizibwa okusoma essura ya Qur'an ne sigimalaayo wabula nensomako ekyo kyemmanyi nga ndi muswala. Bulungi nnyo ekyo kisoboka kyetukola naddala ku aya zino eziri mu juzu esembayo entono zetutera okumalayo. Otherwise aya zino olagera nasoma surat al-Baqara waba gisomye ku magaribi tuba tunavaawo tugenda kuba tukuba surat al-Baqara yingi mu parts 2 n'ekitundu tuba tugenda kuyingira ne asiru ne isha tuyiseewo. So ekyo kiba kiraga nti soma ekitundu ekyo ekyegasa nti amakulu gavuddeyo. Abafukaha abamu bagamba nti at least ekitono ennyo ku ezo suura empanvu at least somako aya 3 kyekitono. Bafukaha abamu bwe batyo bagamba naye nga ekyandisaanidde okubeera eky'amaanyi kwe kusoma ekitundu ekimakinga sense. Qur'ani eyo engeri gye yasengekebwamu yateekebwa mu tartibu yateekebwa mu nsengeka nti erina amakulu gaayo luko okuva wetangira paka luko n'olaba nti subject matter yiiyo eweddeyo. Woba temanyi lulimi Luwarabu gwe soma luku somako aya eziwera naye obanga omanyi Oluwarabu luli obitekera subject matter gimaleeyo bulungi kubanga yeeyo Allah gyagala abantu fe abali eno abasaala emabegawo fe bw'obuulira Allah kiki yagamba.
kakati waba tebimazeeyo oba olinganga oconference message n'ogireka mu bbanga so oba olina okumalayo subject matter n'abayawulamu lukwezo bagikola mu ngeri nti subject matter wano weggwako kakati eno subject matter ndala n'eno ndala kale n'olwensonga eyo tekikugaana kubeera nti osomye lukukuba lukuba temazeeyo suura namba mukadde wange nja kusaba nti omanyi programu ya Sunday eno akadde kayo kaba katonda kiika 3 tesobola kuba nti tulambula ensonga zimalayo nja kusaba mu sekendi ntono nnyo osibule abalala batulaba batulaba ku BBS Terefayina tubeebaza nnyo okubanga mwekumidde ku lutimbe lwa BBS lutimbe gaggadde n'okubeera nti ate mufiisawo akadde ne muwulya ku bigambo bya Mukama Katonda oba oli awo Allah n'ayitira omwo n'abeera nti atusaasira ffenna tuganza nnyo omulabi waffe omulungi okuva gye twatandikidde ssaawa 11 paka tugamba nti tulindemu awo tufunemu ka break awo kasaawa ng'emu era n'okuba nti okomyewo tweyanza mukulu Ali Kyaddondo mukyala Fatuma Mukuba Ekyazanga namwe tweyanza ebibuuzo byammwe tujja sukka wano programu ya Sunday yo bwetyo ebeera nnyimpi olw'akaseera ate tujja sinkana insha Allah mu programu yaffe zino zigenda kuba nti zitambula buli lunaku eza Ramadan nja kukoma wano nsigadde nze Ssebunya Ismail Kiyemba nsaba Mukama Katonda tusinkanye olunaku lulala era tunsaba bateekemu abo abagenda kuba nti tusoma omwezi gwa Ramadan tugumaleko bulungi nga tuli balamu bulungi era tuteekemu abo abagenda okwetanga emirimu emirungi n'okuba nti ekisibo kyaffe kikkirizibwa biidhni rahman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Bismillahir rahmanir rahim. Olw'okusaba kw'abawuliriza abaffe CBS FM radio yo eyongedde okubayiza enkola esingako obwangu okuweereza ekirango mu nkola ya CBS kirango. Enkola eno yeeyambisa apps ezikolera ku ssimu eza sseereza oba smartphone n'osobola okuweereza ekirango kyo nga tovudde w'oli. Alina essimu ekozesa Android genda mu Google Play Store teekamu CBS apps nga tokyawuddemu mu lukalala olukuweebwa londako CBS apps olagibwe eppeesa liriko install oba upgrade nyiga erimu ku go okuteekako CBS apps mu ssimu yo. Bw'omaliriza goberera endagiriro ekuweebwa okwewandiisa.